Okay, at the same time, still chagenda maso, mwebali nyo kwanga mtu goberida, wano nyo lifestyle. Na miti nzeko na balenzi, beba itaba noba Real Stars, awa unyi, sebi chalibi ya baga ya nabatu useko, nemba sikamu na omuka nga mtu futeba unya. Webali nyo omkulu Bruno ke, wabakozemo omulimu zambalaba, they are looking so nice, so cute, so handsome. Abalenzi abo omuku bota manye bulungi Luganda, amanye Luzungu, abalenzi abo kuve Jinja. Bafuse ba icon bafuse ba amanya abalenzi abo ngabamba da masuti banyumye eggulo company ya the hub yabade smartphones man abalenzi bano mama mganda wange bafuse ba amanye okitegedde nanyumiza mukona babo ekintu ekitambula nga kiri clear nga kya amanyo nga naye kye kiri ono nga balabika so nice Bruno ke Bruno Kigundu abalenzi bakozemo omulimu webali ddala ne kyenkusaba. Abalenzi abo kati ebyokutambula mu biwedde publicity bagifunye wiki singa bbiri zimala. Abalenzi bakolemu omulimu bakole dancing nga mulungi, choreographer abere mulungi nnyo. Eno just publicity bayisizaawo ne bateekayo ene bayambako okutwala obulamu mu maaso naye mubayigiriza amazina. Dance crew mugiyigiriza amazina balekerawo okuzina ebintu ebisusu bye naye bazina. Bazina amazina agategerekeka sebo omukulu Bruno K. Mubayigiriza amazina agategerekeka. Kariya yabwe gene maso kubanga talenti yabwe yali ensonga enkulu publicity bagifunye katuwagala talenti mwe muna batambuza ne mutabasomesa chakola era bajja kukoma kutambula na kufuna masibu na kusula masaji pala wakati mwayigiriza okuzina obulungi basolo kubanga ekintu kitambula pagina kufecha lenga mu video ya Fresh Kid which is good ya Bruno K ekyo kirungi ya Coco Finger na abalaba na babawaddeyo offers endala kijja kuba kirungi isako ne ride pazo na midaga mati agenda kwa rent wa mwaka mlamba mitwala 33 unacho kirungi rent kale omaka kuso okugwako naye mu bateke teke basolo kufuna bana janga sente tuleme kudamu ku meeting abana abo ngabasiranye nate abu tugeza mu fee yo abana mbarabirire mu barage chokola indasho bagisigale mu bafune bwigizi ati bagende maso no bulambo abate mbaja ku mulamwa kubanga bacha asoma abu tugeza ekyecho ekyabana mu guidance nungi. Musoke mbuleko mu interview yawe embozi yabade banyumi yako nange yabade brief. Muri muti abalenzi. Ya tuli ulu. Amanyago bakuitana. Manya bampita basayira banuli aka employee yoji. Okay. Ade boss. Star boy stylist Kampala. Yeah. Oleda brother. David Allen. Okay. Ate gwesebo. Mwangs Israel. Israel. Yeah. Ane ku masingo kwogero asingo kwogere nyogwe manyogera ko naye. Baba ita ba Rio dance crew. Abalenzi bali omusajja Alex mukulu be yayiso obubi. Tata. Mwali kuyolesa shitone. Soko obulira abantu mwebani. Sebatu ita ba Red Dance Crew. Okay. Okuve jinja. Yeah. Kode. Wewe babuza? Yeah. Okay kakati. Chichi echaba wadizo kuja myolesa shitone. Kubeche shitone twa China. Watu ayi twagala nnyo okuzina. Nga we have the talent. Ngatene tula opportunity nyinyi zinzo kujanga tugenza mu yese chitone. Okay. Sene tugeza ake mkisa jafe. Okay. Yeah. Kambuze kumlala. Sebo. Ule mwali ku stage. Alex mukuru na bagambe bega bya bagama mwaulira mutia. We felt bad. You felt bad. Yeah, we felt bad. Okay. We lost our hope. But again, he never knew that what he said added us the luck. Okay. Of being here. Okay. Right now. But what came into your minds after him saying that word? What came into our minds was like, what are they going to say at home there? Okay. Yeah. Wow. Sebo wange. Yo. Obulamu buli butya? Obulamu buli steady. Echajanga olutalo. Eh. Gufuse omukisa gyoli. Gwaya gufuse. Owulira otya okubanga esawa zino ofuse sitange ensi yonna ekwogerako? Sawa zino. Mukama yasinze okutubeerawo. Bozi n'abana Uganda okutwaliza awamu. Okutubeera ne batulaga omukwano era batulaza obuwagizi nokuba nti we can make it. Okay. Yeah. Thank you so much. Brother.